mbera ya kisiru mbate gundi simulabye mama gundi tasaanidde yes ayinza obba tasaanidde bantu bangi abali mu National Unity Platform naye nga bateeka ekigere mu NRM gye bali bantu bangi abataweebwa mukisa nga babatya ebiboogerwako si bituufu abamu baboogerako ebikankana abamu wootuuka ku gurawundi bagamba oyo nno munnammwe Kyagulanyi agamba agenda kutunulira bwenkanya na mazima tagenda kutunulira buli bwanguzi mu kakiiko ka byakulonda bannaffe be batalonze abataveetingiddwa ng'akalulu tekabaguddeko akasubi tekabaguddeko mbasaba tusimbe mu abo be bawadde akalulu tugende n'abo mu maaso omulamwa gwaffe si gwakwesimbawo ffenna wabula omulamwa gwaffe gwakukyusa ggwanga Uganda ekyo njagala tukijjukire bulungi baganda bange ab'ebitiibwa omulamwa gwaffe si gwakwesimbawo ffenna yes mwalaze interest ng'ekibiina ng'akakiiko k'ebyokulonda bwe kagamba bannange buli awulira nga yeetaaga ng'alina interest ey'okwesimbawo jangu era tubeebaza mwenna abajja ne muwaayo credentials zammwe ne muwaayo CV zammwe ne mukkiriza babasunsule ne mu vetting ne mujja bannange vetting yawedde akalulu omuwanguzi ab'omu akamyufu kaffe kaba kabadde bwe katyo nga kawedde banyabo ne basebo nga tukkiriza mu Robert Kyagulanyi Ssentamu mbuye mukulembeze waffe addako era nga tugenda kuwuliriza ebyo byayogera nga twagala tutambulye mu mugango osimbe mu mugongo gwoyo gwe baataddeyo tukuŋŋaanye amaanyi ago tuwangule ekifo ekyo okuggyako nga naawe otunuulidde byanfuna ng'abantu abamu ba Mr. Solution takyalina kigenda muzza maaso ngenda kumwogerako mu maaso awo Mr. Solution, I'm coming to you. Obategedde network mmanye bakuba naye tugenda genderawo baganda bange tugenda genderawo until ndowooza nga nfunye route ey'amaanyi that is next week inshallah taala naye katugezeeko okulaba nga tugenda mu maaso okuggyako nga wajja mu National Unity Platform ng'ojjiridde byanfuna bw'oba wajjirira byanfuna awo nkutegeera naye omuntu bw'oba tewajjira byanfuna nga wajja kukyusa ggwanga teyina kukyusa ggwanga ng'oli ku kifo ky'oyagala osobola okukyusa eggwanga wonna wonna w'oli buli muntu oyina omugaso gw'oteekeddwa okukola era abeesimbyewo ne bigaana mu National Unity Platform mbakubiriza muleme kubeera bansonyi muleme kuba bakafansonyi okutandika okujja mugenda kujja independent baganda bange tekijja kukola mugenda ba muwakanyiza ebigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula tubasaba bugwe gwe bakubyeko akalulu ne bagamba mbugo tojja kujja ono yabajja nkusaba ekintu kimu weba eryoke tugende mu maaso weba eryoke tugende mu maaso tulina 1 hour standard 1 hour gye tulina okukola twakatambulako eddakiika 2 wabula eddakiika 4 oba kitegera genda weegatte kwoyo gwe bawadde flaga yaffe munoonye akalulu ekifo ekyo mu kiwangule rather than okudda emabega akalulu tukagabanyeemu NRM eyitewo omulamwa gwaffe gwakujja NRM buli kifo kyerimu gwe mulamwa gwaffe gwe tuliko and we have to fulfill that mission. Ndabyeko abayimbi ab'enjawulo mutandise oleeta omuyimbi wammwe mujja genda ajja beera mmeeya wammwe ku bayimbi tewali ayinza kwesiga muntu alinga kamiliyoni ku ssaawa eno teri
Chameleone tukimanyi kati oyina empalana y'amaanyi gy'ogenda okugula ku Bobi Wine. Era amawulire g'empuliddeko ag'omu nsonda wakubidde Eddie Kenzo akuŋŋaanyiza banne mwagala teekawo gubiina mbunamwe mulina people power block. Ngerimu babajjo baani ab'ekisiru. Ne twagala okubategeeza. Chameleone credentials zabadde tezikumala. Your academic credentials zabadde zibulamu. That is the truth. Byenfuna okuva mu kubo. 2. Walemedde okukonvinsinga ekibiina that osobola oyimirirawo nakyo. Walemeddwa okukonvinsinga ekibiina that osobola oyimirirawo nakyo. Kubanga tukimanyi omuntu ali behind your campaigns bamuyita Genocide Musali. Yomu yali emabega wa Aloysius Matovu ayagala okwesimbawo mu Lubaga. Bobi Wine tagenda kera ku makyakwase muntu kadi olw'okuba yayimba naawe. Ekyo tekisoboka. Mpulira y'abayimbi abavevenga Bobi Wine alaze mu nnero, Bobi Wine alaze mu nnero. Bino si bya lo, eno si collaboration. Bino si bya Jangwe wa Dance ku mapesa tuyimbemu. Bino si bya Jangwe wa Dani Magic tuyimbemu. These are national issues. These are national issues. Tetugenda kera kumacha twesirwaze mu mbeera ya kisiru bwetyo. Mbwate alaze mu nnero abannanga amulazero. Yes, amulazero tekibadde kirina okukolebwa. Tekibadde kirina okukolebwa. Tumanyi nteeka ki Chameleone z'ayina zasale NRM yagala kweddiza kibuga. Ani atakumanyi Chameleone okwefuula kw'oliko? Tukuteekeyo. Tuteekeyo erinnya lyaffe. At least tugwa. Naye ataddeyo erinnya lyaffe. Omala okyukoddemu NRM. Batugambe tuli banyampi. Bannyabo ne bassebo omuntu omutuufu gwe tulina okulonda ye Honorable Latif Ssebaggala. Honorable Latif gwe kyawadde kaadi. Bw'oba ogamba wajjayo kaadi ya NUP ng'oyina kaadi bugumye wolololo ye Chameleone. Fe tujje n'amatako gakubugumye nga ye road mayor. Amatako gakubugumye. Avume ebigambo ebinene bwe biti mu bantu. Agende full figure amulonde. You don't have discipline. Wesimbyewo ogenda kulwana na Digibawa. Oyagala abantu bakulonde. Tetusobola. Ani ambuza ate Jacobo yakoze. Jacobo simanyi ya mazima nange nabadde mwagala abeereko. Naye akasengeja kamukubye. Nze buli gwe kakubye seetaaga kumanya. Jangu tuwagire abaliko. Buli kasengeja gwe kakubye Mukama atusonyiwe gende. Awo ayo tukole ki? Tetulina kyakola. Embeera bwetyo bweri. Bintu byatabuse. Bintu byatabuse. Tokyasobola genda mu maaso kugamba mbu ate bannange oli lwaki tebamulonze. Tebamulonze lwa nsonga tasaanidde. Dr. Jose Chameleone tazze ku tiketi ya NUP lwansonga ekibiina kiri Virgin. Kyetaaga abo abayina abakyayina omwoyo gwa Mukama. Jacob Dayombo ofune kaadi ya NRM naye nabo nga banyiivu. Ani agenda ogikuwa? Kana akalunga kafuuse kazibu. Kana akalunga kafuuse kazibu.
kala bakaita vaawo mpitewo kafuuse kazibu nenga Jacobo alichali wange Jacobo musajja wa Bobi Wine talina buzibu lwakwana mulabako ewo omunyampi ate Jacobo goweretedde okuva ku listi Jacobo muganda wa gwe lwaki wagenzeeyo gwe lwaki wagenzeeyo ng'omanyeeyo tebagendayo kyokka ogenzeeyo ogenzeeyo omaze okugendayo ate ebintu obyonoonyi bakubye ekifaanani oli mulyoka ludde amaaso bwoti bakubye ekifaanani Jacobo goweeretedde obuzibu nze mbagwe siryendaye paka bamala okumpa gundi yange ba MP tebannafuluma nensaba buli lunaku nsaala nga njagala Allah asaasire muganda wange Segirinya abeere nga bamutaddeko akasubi era kaadi eyo nsaba Mungu atusaasire nga ffe abeekawempe Segirinya omwana w'ekyebanda gyatufuge gwe tusa sebe ennaku zino obadde watuvaamu obadde wa gwe Shadia Umar Rugwani kamala okubulookinga nze ku programu yange saga byako omanyi mwefuula abammanyi ennyo sikumanyi wefuula mmanyi ennyo siriwalireeyo wala obulalu n'okwefuula ekizibu aye tumukolere ki Jacobo yakutte ekkubo n'agenda mu kampu y'abasajja abazibu bano mbu Nupu Buloko ogenda tekawo Nupu Buloko kuki tujja gikuba tugiyuzeeyuze totumanyiira no one can trust you Chameleon no one can trust you omuntu wekka gwe nsabire essaala ali ago Segirinya Muhammad aba Kidandala tombuulira Kidandala bamukwatako ng'akwasagana ne Kayihura omunyampi will always be omunyampi kasi Kidandala tombuulira nze Segirinya yakwata omwana nge vivi lirimu ekituli bwe kiti abaana namujja gyamujje amututte emulago omwana bamukozeeko Segirinya deserving a card yaffe ayogera luzungu lwa bitege oba ayogera luzungu lwawa Segirinya he deserves a Nup card he deserves to be our flag bearer 100% in all kind of situation Segirinya yetaagisa okubeera nga ye flag bearer waffe kamala omunoonya wano Segirinya Muhammad Alozias Mukasa sigambadde Kampala singa nzija ku MP credentials za MP zina kubaki nizo bampitawo oyo Alozias Mukasa yali badde tajja ate ndaba bana abannipo bannange akasajja kabayita kajoyo yiga kasajja kabi nakalaye katudde wali bannange abeerubaga mbasaba lubega mwaba vetinga wave nongo sudiyiza abantu mboyagala mbukukwesimbawo otuse Kampala sente z'akalulu kubuze advance noyeza abantu kalulu jangu mu kalulu gwe MP Rubaga South embweno tukagabanyemo jangu Lord Mayor Honorable Sebagala tetwetaga kumanya ekawempe Segirinya je eno mukawempe omulale wali munyagwa awole ewa kyambuze okuwagira Basiri waliyo Basiri Dr. Roy ono simutegeera nnyo simumanyi nyinza okuba ndi wa Basiri aye tukole ki nyinza bandi yao demisite ajja wali twagala abaana balina bye bakoze
Ono Rosias, Dr. Rosias. Simutegere nesi musajja mubi. Neze nalisabye nnyo Dr. Roy ne Basiri batule wansi bogerezeganye batule balabani okulekera naye no Mr. Updates mwami Kidandala ojiro tusonywa mukole emirimu gya nupu gye twakuwa era ku secretary tukole emirimu nebine byakalubireke leka Segirinya asotte omuntu ye FDC gwereta obani leka Segirinya Muhammad wensimbi awo sigenda va ku Segirinya bwe nali ndi wansinga olumbe luntwala Segirinya yasooka okujjambula mu bwange n'agamba muganda wansinza Segirinya ndi ku mugongo embeera yonna Segirinya ndi ku mugongo gwo mulo wampole ebbanja alikoleki munatusonyiwa abalala mu bakidandala timu ndi timu Mr. Update Team Mr. Update kwene side ndi timu Basiri Dr. Roy ono simutegeera Dr. Roy simutegeera ebintu bye sibitegeera biri mu science kale sigamba mbu munyampi ne simutegeera mbadde simumanyi Basiri ndudde nga mutegeera era balabeka impe bonna bangamba oli mulalu Basiri yakola wali omulala akola kitegeera so baganda bafe munatusonyiwa abisaide ffe tuli ku Basiri mwabalala beetaaga kuliki tuli ku Basiri wewali omulamwa naye nga Mr. Updates awo tutunudde bannange oba ku lisiti toliiko tozimba mutima wagira bano bagende tutereze eggwanga omanyi ekyoba ogenda beera RDC naleyo mutandisa oteekamu ono omwana omutima ono omwana ye Apollo mutandisa oleeta ekibeerabeera Apollo n'akola statement gye nayagadde Apollo yagambye mu bigambo bye yagambye nze nasalawo mpagira Bobi Wine mu mbeera yonna era sigenda kussa mukono ngenda kuwagira Bobi Wine mu mbeera yonna Apollo nayagadde nnyo ebigambo byo ogenda kuwagira Bobi Wine mu mbeera yonna wagira Bobi Wine mu mbeera yonna byaganye ate biba byaganye tukole tutya tewali mbeera yakwesisataza awo tuli kufumita eyali agamba amagudi gamubugumye kati gegwe gamugumye Mr. Solution gamubugumye eyo gye bayita people power tukuyimyeme tugaba abantu bakuganye Chameleone wajja mu vet kyankalanya wajjako waya ate oyagala ku omuntu ali short temper tosobola kufuga you cannot n'omuyambi we yennyini personal assistant we yagambako n'omukuba ebisambi bwoti bakubuuza ebibuuzo ebiri serious mbu mwampise mu kabeting muganda wange Bobi Wine nkubuulira abasajja abo abakulu oli mukulu Chameleone wenkana negatifu sebagala emyaka Chameleone ino omwana ina emyaka 27 olinda bebekulu yagala tubuzaabuza tobuzaabuza gwanga jangu independence gakubugume so baganda bange ab'ebitiibwa bakansala bebatalonze balodi kansala balodi mayors ab'ebitundu ebyenjawulo abameya ab'ebitundu ebyenjawulo nga tebakulonze tozimba mutima totulagamba obadde eno oyagalayo kafo era buli muntu agenda ozimba omutima tugenda manya obadde ononye kifo mu nuupu oyagala maanyi gakyagulanyi olinga Mr. Solution kati kambuuze Chameleone alina akayimba ke yakuba nga mulimu Bobi Wine kale agenda kuddayo akajjemu Bobi Wine temutubuulira tetugenda kusiriikirira abanyampi kasita wafuwa efi gwamala dde omukko fuluma tuli mu dakiika mmeka njagala kukita oba okitegeera baganda bange songa kyendala gye sita nayogerako
waliwo olukwe olugenda mu maaso nga lwateekeddwa ba useless idiots bano omuli Bajjo ne banne ne full figure. Waliwo olukwe olugenda mu maaso olw'okubba amasimu, kubba amasimu, kunyagulwa abantu, kukuba abantu, kuteekawo mbeera ya kiyaaye. Ng'era waliwo abavubuka abaaguliddwa ssente nnyingi batandike okulaba nga bakuba abantu, bababbako amasimu nga bambadde amasaati agaliko National Unity Platform. Bantu mmwe tubalaba. Bwe Makedo ne Zolo mwe abafumba ababiri temugenda kutusiriwalirako. Ekyo lazima Mungu mbabuli. Temugenda kutusiriwalirako. Nedda tekijja kukola. Ekyo kibabuulira. Wala tugenda kubakwatako tubakoleko ng'obuyinza bwe bulagira. Makedo Topida ne Zolo mwe babiri mutaddewo embeera ey'ekisiru. Naye temulina kyemugenda kukola kigenda kukyaya Bobi Wine. Bobi Wine alinga mukazi nga wa lubuto, wabaayo yezza abaayo yezza. Bobi Wine alinga kawala kalungi n'okakyawa ku kyalo kasigala kalungi kafunayo ekivubuka ekirala kikakwana. Ye Bobi Wine alinga mukazi nga gwe asinga okumwagala. Bajjo oyagala Kyagulanyi n'obulamu bwo bwonna. Naye ate kati baagala bamukukyayisa. Omanyi bakyasiza okubeera ekyebbeyi nga bakukakokole kyotayagala kukola. Naye nga bodda mu kisenge amaziga gakuyitamu. Tumanyi obulamu bwe mutambuliramu. So Makedo ne Zolo bantu mu ababiri mwewummuzeeko. Tewali agenda kukola kya busiru akireete ku Kyagulanyi tuleme kulaba nga tetubajjaawo. Tekiriiyo. Baganda bange ab'ebitiibwa tumanyi buli kimu kimugenda okukola. Tewali kimugenda kuleeta kyamaanyi kigenda tuyigula ttama. Tekiriiwo. Mumugende mu maaso nga mukola bye mukola, ninaffe tugenda mu maaso nga tukola ebyaffe mu mbeera yonna. Nja kwebaza ttiimu y'Ekyoto International, nja kubeebaza baganda bange abagenda mu maaso nga mutambuza struggle yonna gye mutambuza. Waliwo amawulire agazze. Second fire outbreak at Makerere University. Obagano update ya kakati dakika 17 emabega NTV egalese nga balinga abagamba Makerere azzemu n'akwata omuliro omulundi ogwokubiri. Kandabe amawulire kigogera kanoonyeko ku NTV katini wano. Oba bazzemu ne bamwokya nga be bamwokyeza tetwabiwulidde. Baleka bazzeemu ne bamwokya ogwokubiri. Yes, kandabe dakika 17. Yes, era gagano galiko the second fire breakout at Makerere University, Ivory Coast. Report indicate that the fire is now in the west wing of the university main building. Makerere bazzemu ne bajoocha omuliro guguno kati guli mu west building era olunaku lwali bagizzemu ne bajoocha omulundi ogwokubiri. Omuliro gugo guli mu west building. Kalite kakutteyo Museveni agizzemu ogwokubiri agambye kagibookye n'emmeme basinduukirire. Omunyarwanda ono wanaatuukira okugenda. Omunyarwanda ono wanaatuukira okugenda. Yiino Makerere ezzeemu okukwata omuliro. Tulu bagizzeemu ne bajoocha. Yiiyo bazzeemu ne bajoocha omulundi ogwokubiri. Ne President Museveni jooche oba ojoocha. Ffe twasomerayo tetulinayo yadde ekitabo kyaffe. Yocha nga bw'oyagala. So baganda bange ab'ebitiibwa ensonga ezo zenjogeddeko munansonyiwa naweebwa amagezi mu ddwaliro obutagezaako
Kakanya okuba nzisongeza ddoboozi lya wansi lyannema okuyiga ze tumazeeko njagala tugende mu maaso nga tumaliriza just tubuuza endoozi eddakiika 2 tumalirize ekintu kino. Ensonga endala gye njagala okwogerako yeya okubiriza bannayuganda okwongeramu amaanyi mu kulaba nga tuwaayo oba okudonatinga mu kampeyini yaffe negenda okujja 2021. Omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu akyetaaga ssente nnyingi okulaba nga tutambuza kampeyini zino. Abaana baffe bangi, bakandidates baffe bangi ab'enjawulo tebalina nsimbi zigenda kutambuza kampeyini eno. Nekiri eri gwe nange eri oyo ayagala enkyukakyuka okulaba nga tukubiriza enkwataganya yaffe okulaba nga tuyingiza akasente. Tekirina kyekikujjako kwatayo emitwalo 2 mu wiiki oba mu mwezi n'ozisindika oba mu luvannyuma lwa wiiki n'osindikayo omutwalo oba 5 ne tulaba nga tusobola okulaba nga ensonga eyo etambula neggwa. Baganda bange twetaaga nawulira twetaaga obusiriivu 17 okutambuza kampeyini zaffe mu ggwanga lyonna okulaba nga embeera tuyingira State House nga tuvimba mu mbeera yonna. So baganda bange ab'ebitiibwa tukole kyamaanyi okulaba nga tudonatinga mu struggle eno gye tulimu. Onambuza Hamza atusuubire okomyewo togenda kuddamu kugenda. Standi eno yali yayonooneka naye naku twafunye standi mpya. Twafunye standi mpya wepyapyalala pya. Standi mpya wepyapyalala pya. Wetuba twafunye standi kati lwaki mbasikomawo okukola live. Bayisawo 3 every day 3 ngenda kuba mbaako ne live. Network. Che. Hamza network hiyo. Agana tukijjukire bulungi baganda bange ab'ebitiibwa. Omulamwa gwaffe si gwa kwesimbawo ffenna. Yes, mwalaze interest nga kibiina ng'akakiiko k'ebyokulonda bwe kagamba. Bannange buli awulira nga yeetaaga ng'alina interest ey'okwesimbawo jangu. Era tubeebaza mwenna abajja. Ne muwaayo credentials zammwe. Ne muwaayo CV zammwe. Ne mukkiriza babasunsule. Ne mu vetting ne mujja. Bannange vetting yawedde. Akalulu omuwanguzi ab'omu. Akamyufu kaffe kaba kabadde bwe katyo nga kawedde. Banyabo ne basebo nga tukkiriza mu Robert Kyagulanyi Ssentamu mbuye mukulembeze waffe addako. Era nga tugenda kuwuliriza ebyo byayogera. Nga twagala tutambulire ng'osimbe mu mugongo gweyo gwe baataddeyo. Tukuŋŋaanye amaanyi ago tuwangule ekifo ekyo. Okujjako nga naawe otunuulidde byanfuna ng'abantu abamu ba Mr. Solution. Mr. Solution takyalina kigenda muzza maaso. Ngenda kumwogerako mu maaso awo. Mr. Solution, I'm coming to you. Obategedde network mmanye bakuba naye tugenda genderawo baganda bange. Tugenda genderawo until ndowooza nga nfunye route ey'amaanyi. That is next week inshallah taala. Naye katugezeeko okulaba nga tugenda mu maaso. Okujjako nga wajja mu National Unity Platform ng'ojjiridde byanfuna. Bw'oba wajjirira byanfuna awo nkutegeera. Naye omuntu bw'oba tewajjira byanfuna nga wajja kukyusa ggwanga. Tolina kukyusa ggwanga ng'oli ku kifo ky'oyagala. Osobola okukyusa eggwanga wonna wonna w'oli. Buli muntu olina omugaso gw'oteekeddwa okukola. Era nkubiriza abavubuka
abesimbyewo ne bigaana mu National Unity Platform. Mbakubiriza muleme kubeera bansonyi, muleme kuba bakafansonyi okutandika okujja mugenda kujja independent. Baganda bange tekijja kukola. Mugenda ba muwakanyiza ebigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wabula tubasaba gwe bakubyeko akalulu ne bagamba mbugo tojja kujja ono yabajja. Nkusaba ekintu kimwebe eryoke tugende mu maaso. Webe eryoke tugende mu maaso. Tulina 1 hour, standard 1 hour gye tulina okukola. Twakatambulako eddakiika 2 wabula eddakiika 4. Oba kitegera. Genda wegatte kwole gwe bawadde flaga yaffe munoonye akalulu ekifo ekyo mu kiwangule rather than okudda emabega akalulu tukagabanyeemu NRM eyitewo. Omulamwa gwaffe gwakujja NRM buli kifo kyerimu gwe mulamwa gwaffe gwe tuliko. And we have to fulfill that mission. Ndabyeko abayimbi ab'enjawulo mutandise oleeta omuyimbi wammwe mujja genda ajja beera mmeeya wammwe ku bayimbi. Tewali ayinza kwesiga muntu alinga Chameleone ku ssaawa eno teri. Chameleone tukimanyi kati oyina empalana y'amaanyi gy'ogenda okugula ku Bobi Wine. Era amawulire gempuliddeko ag'omu nsonda wakubidde Edikenzo akuŋŋaanyiza banne mwagala teekawo gubiina mbunamwe mulina people power block. Ngerimu babajjo baani ab'ekisiru. Ne twagala okubategeeza Chameleone credentials zabadde tezikumala. Your academic credentials zabadde zibulamu. That is the truth. Byenfuna okuva mu kubo. 2. Walemedde okukonvinsinga ekibiina that osobola oyimirirawo nakyo. Walemeddwa okukonvinsinga ekibiina that osobola oyimirirawo nakyo. Kubanga tukimanyi omuntu ali behind your campaigns bamuyita Genocide Musali. Yomu yali emabega wa Aloysius Matovu ayagala okwesimbawo mu Lubaga. Bobi Wine tagenda kera ku makyakwase muntu kadi olw'okuba yayimba naawe. Ekyo tekisoboka. Mpulira y'abayimbi abavevenga Bobi Wine alaze mu nnero, Bobi Wine alaze mu nnero. Bino si bya law, eno si collaboration. Bino si bya Jangwe wa Dance ku mapesa tuyimbemu. Bino si bya Jangwe wa Dani Magic tuyimbemu. These are national issues. These are national issues. Tetugenda kera kumacha twesirwaze mu mbeera ya kisiru bwetyo. Mbwate alaze mu nnero abannanga amulazero. Yes, amulazero tekibadde kirina okukolebwa. Tekibadde kirina okukolebwa. Tumanyi nkeeka ki Chameleone zayina zasale NRM yagala kweddiza kibuga. Ani atakumanyi Chameleone okwefuula kwoliko? Tukuteekeyo. Tuteekeyo erinnya lyaffe. At least tugwa. Naye ataddeyo erinnya lyaffe. Omala okyukoddemu NRM. Batugambe mutuli banyampi. Bannyabo ne bassebo omuntu omutuufu gwe tulina okulonda ye Honorable Latifu Ssebaggala. Honorable Latifu Ssebaggala. Ekibiina gwe kyawadde kaadi. Bw'oba ogamba wajjayo kaadi ya NUP ng'olina kaadi